Owomera crunchy and flavored daddies nkwaniriza ku Ugandan kitchen. Leero tugenda kubeera nga tukola vanilla, chocolate and strawberry daddies. Zino ziri so yummy mbeere nga sharinga nammwe trick batya osobola okubeera ng'ozikeepinga n'oluvannyuma lw'omwezi n'ozisanga nga zikyali soft bulungi nnyo, nga zikyali crunchy bulungi nnyo. Likinga, sharinga and leave a comment. Tutandika n'eŋŋano. So ngenda kubeera nga mpima buno obukopo buna obw'eŋŋano. Oba weetaaze okubeera ng'osengejja eŋŋano okubeera ng'ogiggyamu obukyafu, osobola okubeera nga ogisengejjako bulungi nnyo. So wano ebikopo byaffe bina bibeera nga kati biweddeyo. Then muno oluvannyuma mbeera nga ngattamu sukaali era n'ekino nakyo kiri kikopo kimu. Bino ngenda kubeera nga byonna nsooka mbeere nga mbitabulamu bulungi nnyo. To my returning subscribers, neeyanziza nnyo, neeyanzeege, mwebale okubeera nga mukyekuumidde ku Ugandan kitchen, mwebale kubeera nga mukomawo ne mubeera nga musupportinga, ne mubeera nga musharinga, mukomentinga, mulikinga video. Kitegeeza kinene nnyo gye ndi. Naawe w'oba ng'oli mupya ku channel yange, nkwaniriza nkusaba obeere ng'oconsideringa okusubscribinga, likinga video, share with your family and friends. Osobola okubeera ng'ontegeezako mu comment section video ki gye wandyagadde okubeera nga olaba ku channel yange, then nja kubeera nga I find time mbeere nga mpostinga video eyo. So wano mbeera nga nfuna ninamu omunnyo ka teaspoon kamu, ninamu ka teaspoon ka baking soda ne 1.5 teaspoon ya baking powder. Bino nayo n'obeera ng'obiyiwamu. Zino daddies osobola okubeera ng'oziflavoringa mu ngeri ey'enjawulo okusinziira ki ky'oba weetaaze. Oba ng'olina cinnamon powder, osobola okubeera ng'omugattamu, osobola okubeera ng'ogattamu ginger, osobola okubeera ng'oteekamu lemon zest, osobola okubeera ng'oteekamu cloves. So osobola okubeera nga omuspicinga mu ngeri ey'enjawulo okusinziira gwe bw'oba omwetaaze. So wano mbeera ng'omakinga sure nti byonna byonna bimixinga paka nga bimixinze bulungi. Enda kubeera nga nkyusa bawel, kozese kataasa because kano ka bawel katono ate nga njagala kubeera nga ebintu byange mbimixinga bulungi. So ngenda kubeera nga mbiyiwa mu kataasa mwe mba nkolera. Osobola okubeera ng'okolera mu ntamu oba mu kintu kyonna ky'oba oyagadde okubeera ng'okoleramu, but you're making sure nti nno w'okolera okolera mu space nga nnene bulungi nnyo, osobola okubeera ng'ebintu byonna obutabula bulungi byemixinge bulungi nga bw'oti bw'olaba. Siina bawero nnene y'ensonga lwaki nkozeseza kataasa. So wano oluvannyuma mbeera nga nfuna blue band oba prestige 250 mupimidde muno, kubeera nga makinga sure nti nompezeza 1 cup. 1 cup it is equivalent to 250 grams. So tugenda kubeera nga ono naye tumixingamu bulungi nnyo. Blue band ono agenda kubeera nga osooka oba nga amumementula bulungi nnyo, omakinge sure nti no eŋŋano yonna yemixinze bulungi nono blue band before nga tonaba kubeera ng'obaako ekintu kyonna oba ingredient endala yonna gyo adingamu. So yino engeri gye tubeera nga tumumixingamu. Tuweerabira kubeera ng'onyiga kade okubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified buli wemba nga nina video empya gye uploadinze ku YouTube channel yange. Kusaba buli wobeera ng'olina video gy'olabye ku channel beera ng'olikinga, sharinga and leave a comment below. Era osobola okubeera ng'onfollowinga ku TikTok ne ku Instagram gye ndi nga Ugandan kitchen. So osobola okulaba nti bonna butter oli oba prestige gwe tukozesezza aba yemixinze bulungi nnyo n'eŋŋano before nga tonaba kubeera nga obaako ekintu ekirala kyonna kyo adinzeemu. Jjukira twasoose zoyitanga dry ingredients, eŋŋano, baking powder, baking soda, munnyo, sukaali, nsooka ne tubimixinga byokka. Then oluvannyuma ne tubeera nga tugattamu butter waffe. So kati naye tumaze okubeera nga tumakinga sure nti nno tumaze okuba nga tumutabulamu bulungi nnyo bw'oti nga bw'olaba. Then tugenda kubeera nga kati tu adingamu amagi. So wano beera nga adingamu amagi 2. Nnyongeddemuko ku flour, nnyongeddemuko nga like
3/4 cup y'eŋŋano. So osobola okubeera nga ogendera ku ebyo ebipimo ebyo either naawe n'oyongeramu oba just n'obeera ng'okoze bukopo bonna buba busobola okuba nga bumala. So n'ebyo nayo tusooka ne tubeera nga tugatabulagana amagi, oba osobola okubeera ng'osoose n'ogakubirako ebbali before nga tonaba kubeera ng'ogagatta muno. Then n'olyoka nago omakinga sure nti nno ogatabulamu muno bulungi nnyo. Nda kubeera nga nkwatamu makinga sure nti gonna gatuuse buli wamu. Toyagala kubeera nga ddadizzo ate ezimu zizimba ate endala nga tezizimba, naddala mu birungo byo nti oba tomikisinze bulungi ekyo kiyinza okubeerako. So makinga sure nti nno omikisingira ddala bulungi. Olaba nti kati n'amagi gano galeetedde okubeera nga ddadizi zino bw'onyiga bw'oti eŋŋano kati yeekwata nnyo than luli nga bw'ebadde. Tuli obadde weba yeekutte bw'eti ogenda okuba nga agikolamu bw'oti yenna eba emementuka, naye kati eno olaba nti ngumu mu kkoso. Then oluvannyuma ng'olaba nti nno maze okubeera ng'omikisinga bulungi nnyo eŋŋano, osobola okulaba engeri gye yeekuttemu. So kati mbeera nga nkozesa amata. Osobola okubeera ng'okozesa mazzi eri ggwe atanywa mata. Nkozeseza half cup. Bw'otyo nga bulaba galimu akabuguumiriza. So tugenda kubeera nga tukanda tubeere nga bafoominga ddo bulungi nnyo. So far eno vidiyo yakuna eya daddies ku channel yange. Nina ezo ezitaliimu magi, nina eziri fried n'eziri baked nga tuzi comparinga. So nkusaba obeere nga you check out those videos. Sobola okulaba nti n'eŋŋano egenda yeekwata bulungi. So beera ng'okanda paka ng'ofoominze ddo bulungi nnyo. So d'obeera ng'ogiggyawo obeere ng'ogikandirako wano wansi surface. Meanwhile nkusaba obeere ng'onyambako okuba nga channel ekula yeeyaawo Ugandan Kitchen, ogitypingawo mu YouTube search ne babeera nga bagikuleetera bw'otyo n'ojja n'osubscribingawo. Then ddamu obeere ng'onyigawo ojje wano bakuleetere notifications onyige ku all. Awo kitegeeza nti ojja kubeera notified buli wembeera nga nina vidiyo yonna gi uploadinze ku YouTube channel yange. Kusaba buli wobeera nga olabye vidiyo obeera nga you put a thumbs up, abeera ng'olikinga vidiyo eyo, kiba kinyambako okuba nga vidiyo zange zirabwa nga YouTube eziteekayo and other people appreciate the work. Nkusaba obeere nga onfollowinga on my other social media platforms, Instagram ne TikTok, era osobola okubeera ng'ontegeezaako kiki wandyagadde okuba ng'olaba ku channel kuno. Then wano mbeera nga njawuzaamu because njagala kubeera nga mbaako ingredients endala ze mbeera nga nzi addingamu. Nda kuzaawuzaamu emirundi 3. Wano so bw'oti nga bw'olaba. So mweno ddo esooka ngenda kubeera nga nkola nga daddies ezaffe eza bulijjo ezibeera nga zirimu vanilla. So wano nkozesezza cinnamon n'entangawuuzi. Then ngenda kubeera nga ngattamuko okubeera ng'ewunya flavor eyo eya vanilla. Then for this other dough ngenda kubeera nga nkozesa kano strawberry flavoring essence. Ngenda okubeera nga ngattako kuno. Njagala evayo ng'eri red. Then kweno ngenda kubeera nga nkozesa cocoa powder. Njagala ebeere nga ya chocolate. So wano ntandika okubeera nga nkanda.
So kati wano osobola okulaba nti nno omaze okubeera ng'omikisinga bulungi nnyo. Ddo tugenda kubeera nga tugireka eno tugizzeemu wali mu kataasa egira ewurestingamu. Ogikanda paka ng'olabira ddala nti nno buli kimu kyonna kyemikisinze bulungi. Then n'olyoka obeera ng'ogireka ebeere ng'ewummulamuko. Then wano mbeera nga nzizaako eno eya cocoa powder. Because eno okozesezza cocoa powder eno, omuntu oyinza okubeera nga oyongeramuko ku mata nga bw'okanda. So tugenda sooka tugikande, then olaba nga waliwo bwetaavu okubeera ng'oyongeramuko ku mata osobola okubeera ng'ogakozesa. So wano mbeera nga njiwamuko ku mata tutonotono, makinga sure nti ddo yaffe ate tekaluba nnyo, because twagala bu daddies nabwo bubeere nga buli a little bit soft, nga tebuli so hard. So oyiwamuko mata matonotono, then n'ogenda maaso okubeera nga okanda paka ng'olabira ddala nti chocolate yenna abunye buli wamu yonna, nga ddo yo yonna efuuse kala. Ddo osobola okulaba wano nti nnyongeddemuko because njagala eno ddo eviireyo ddala ng'eri mu ngeri ya chocolate yennyini. So wano obeera ng'okozesa amata matono, n'oddamu n'obeera nga okanda bulungi nnyo. Zonna ddo n'obeera ng'oziteeka wano. Then tugenda kubeera nga tuzibikkako, tuzireke zibeere ng'eziwummulamu okumala eddakiika nga 15. Obeera ng'ofuna parchment paper bulungi nnyo, obeere nga ogiteeka ku tray eyo. Oba ng'olina eri non-sticky pan osobola okubeera nga gy'okozesa okubeera ng'obekinga. Ngenda kubeera nga bekinga daddies zino kuno eno, cause saagala kubeera nga nzisiika mu butto. So osobola okulaba nti kati eŋŋaano yonna eri soft bulungi nnyo. Tugenda kuddamu tubeere ng'abaddamu okuba nga abagikandamu. Then wano osobola okubeera ng'odasitingako ko n'eŋŋaano oba okubeera nga just ogiroolinga bw'otyo nga bw'eri. So n'obeera ng'oyiwako ko eŋŋaano n'ogidasitingako katono katono. Atandika okuba nga oroolinga. Era ng'obusalaasalamu but you're making sure nti notosala ate butono nnyo, osobole okubeera nga oleka size ebeere nga erabikako ko, buleme kubeera butono nnyo. Bwe bubeera obutono nnyo osobola okubeera nga ate bukaluba. So making sure nti nno osala size erabikako ko. So kati tugenda kubeera nga tubakinga at 180 degrees Celsius for 15 to 20 minutes. Nja kubeera nga nzikyekingako kasa zibeera nga zitandika okubrowninga, kiba kitegeeza ziri ready. So because eno pan nsikozesezza baking paper because yo ate stickingako oba ekintu ky'oba otaddeko kyonna tekistickinga, but for this one nkozesezza baking paper. Eno zezino ezijjira mu oven. So yo oteekako because singa oba obutaddeko nga otaddeeko eno baking paper buba bujja kusiriira wansi. So tugenda kubeera nga tubakinga. Oluvannyuma lwa 15 to 20 minutes osobola okulaba nti budadiizi waffe buba bubrowninze bw'otyo nga buli ate obulinda kubeera nga bubrowninga nnyo paka nga bwonna bulinganga obutandisa okutaaninga black, obwagala to that level nga bubrowninzeko katono wansi, tebusiridde neno waggulu, ng'osobola okulabira ddala nti bubekingiddwa bulungi nnyo. Eri ggwe abayagala okubeera nga obusiika oli waddembe okubeera nga naawe osala bw'osiika, but of late I prefer baked daddies because owulira bulungi nnyo flavor ne kyonna kyonna ky'oba otaddemu, kyonna ky'oba okozesa, weba spice, weba herb, yonna gy'oba osazeewo okubeera ng'ogattamu daddies zo, obeera nga ogiwulira bulungi nnyo, ng'ogitestinga bulungi nnyo. So kati wano mbeera nga nzijjawo mbeere nga ate nzitereka elsewhere bw'otyo nga bw'olaba. Ozirinde zibeere nga zikuulinga, oziteeke mu airtight container, era kyekimu kye tugenda okubeera nga tukola ku za chocolate n'eza strawberry, nazo tubeere nga turepeatinga the same process.
so bwotyo nga bwolaba neno nayo ddo tubeera nga nayo tuddamu ne tugikandamuko oluvannyuma ne tubeera nga nayo tugirollinga nga tudasitinzeko fula n'obeera ng'osalamu era nayo n'obeekinga. Nabalaga batya bwe tubeekinga oba batya bwe mbeekinga nze nga nkozesa oven wemba mba sikozeseza timer. So nja basaba mubeere nga you check out the video ejja kuyamba eri ggwe omuntu alina oven nga terina timer. Beera nga kati obeekinga mu oven paka nga bwonna buli ready. Oluvannyuma lwa 15 to 20 minutes daddies zibeera nga ziri ready nga zimaze okubeera nga zibeekingibwa bwotyo nga bwolaba. Osobola okubeera nga kati ozireka zibeere nga zikuulinga before nga tunaba kubeera nga ozitereka oba ng'ozisiiringa. Ziri soft not because zakava mu oven but also neziba zimazeewo week number zino daddies zisigala ziri soft. Abaana basobola okuzirya, abaana abato, so ziri so nice bwotyo nga bw'oziraba neza strawberry osobola okulabaawo nga nazo ziri ready. So kati tugenda kubeera nga zonna tuzigataamu zisobole okubeera nga zemixinga tufune different colors zibeere so colorful bulungi nnyo ng'omuntu osobola okulya eya chocolate n'olya ku ya strawberry n'obeera ng'olya ku ya vanilla. Oba obadde oyina green food color oba ng'olinamu lemon ne lemon essence osobola okubeera nga naye omukozesa mufuna neza color green n'obeera nga oziyina ng'ozipakejingira abaana bagenda okuba nga badda ku masomero ozikuba ne zibeera nga snaaka eyiwo ewaka n'eyanzanyo n'eyanzeege. Thanks for watching. Until next time, please like, share and subscribe. Let me know what you think about my recipes mu comment section. Ze zino video endala eza daddies eziriyo ku channel yange osobola okubeera nga you check them out obeere nga ofuna recipe gye weetaaga. Until next time, thanks for watching.